ngebula sabbiiti emu yokka oluzannyo olwakamalirizo olw'empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka 2021 okuzannyibwa abakulira amasomero ga Siniye Masaka nga beegattira mu kibiina ekya Association of Secondary Schools Head Teachers in Masaka Badduukiridde ttiimu y'essaza Buddu n'ensimbi okugiyambako mu kweteekateeka. Bano Badduukiridde ttiimu eno n'ensimbi obukadde busatu ssaako ne kilo z'omuceere 15 era babikwasizza omwami wa Kabaka alamula Buddu Pookino Judy Muleke. Brother Augustine Mugabo akulira essomero erya St. Henry's Kitovu nga yakulembeddemu abasomesa banagamba ekigendererwa kyabwe kya kuyambako ttiimu ya Buddu kuwangula kikopo. Ffe tuliwo ku Bwakabaka ate nga twagala essaza lyaffe ligende mu maaso. Ate ekikopo bwe kinaaba kimaze okutuuka wano era temwerabira era ojjukira bwe twayitamu ogenda ku faino ekijjulo kyali wano. Mbebaza okwesigama ku masomero kuba n'omulundi guli bwe twatwala ekikopo kya masaza era gaali masomero bwagataamu awo wakati era ekikopo kituva mu ngalo kasitamu akomyewo ere chikopo tujja kireeta. Ate Pookino Judy Muleke asimye tuli ne libaweereddwa wabula nayongera okukunga eri bannabuddu okwongera okuwaayo obuyambi eri ttiimu yaabwe. Olwaleero abasomesa batuwadde miliyoni 3 namba ne kilo z'omuceere 10 mwataano. Kitegeeza tutandise okubambagako ku lugendo olw'okulanga tufuna sente ezitumala. Naye nno njagala okukunga bannabuddu nti sente zikyetaagisa mu bungi. Tucheta agasente suka mu milioni ya 25. Buddu egenda kutunga ne buwekula ku luzannyo lw'akamalirizo olugendo okuzannyibwa ku lw'omukaaga lwa sabbiiti ejjanga 5 ku kisaawe ekya St. Mary's Stadium ekitende. Ntegeddeko.